allowance. I afunira mu billions. Bakuba deal, bakutula deal mu billions and billions. Olabi MP wavako. Na sigala. Era mu musitula geno mu kitegere. Abantu abasinga okubeera abali dangerous. Beba abali mu position. Osegera. Okatege de momo. Abantu abasinga okubeera dangerous. Beba abantu abo abali mu position. Nga bakugamba tulwanyisa mu 7 na enze MP. Babuzaabuza. Tomanya kigendererwa kituufu. Kubanga nayagala okukuuma ekifo, nayagala okujjako mu 7 bonna bayita mu bukodyo bwe bumu. Obanga alonda omukazi ow'okufumbirwa oba okuwasa. Kati obuzibu bwammwe buli agamba mu 7 mubi n'omulabira ewiiki oyo komuledi. Buli agamba mu 7 mubi n'omulabira omwezi ng'abyogeredde omwezi oyo komuledi. Buli agamba mu 7 mubi n'omulabira omwaka oyo komuledi. Okitegedde? Mwebye bibali mu bwongo bwammwe. Oyo komuledi waffe. Kale mwenna muli bawamu. Tuli bawamu omanye ebigendererwa byange. Omanye bya munno. Obimanyi. Mwe mutunula mu bantu mitima. Abantu abamu ojja kubalaba ng'ebibaawula. Ne baawukana. Oli aba alina kye yalaba gwe ky'otannalaba. Kati ate omukaka. Bannaye muli bawamu. Nedda bambi. Temumanyi bino bintu. Temumanyi konsepti ntuufu yabyo. Sibuli avuma mu 7 nti tawagira mu 7 ekyo mukitegeere. Oba temwalabako kugasumba nga ayogerera mu 7 ebisongovu for a long time. Nakola ebyo bi Uganda simanyi sisimuka Uganda nga eva ayogerera mu 7 ebisongovu for a very long time. Kati akola ki? Akola ki sawa zino? Mwalabako ku beti kamya. Yaleta anga wisimanyi Federal Alliance. Betikami ya yogerira mu 7 ya song of for a very long time. Kati aliwa. Tako lila mu 7. Simu kozi wa mu 7. Tako lila mu 7. Mau, nobody mau. Nebatuka n'omukwasa obukulembeze bw'ekibiina ekiwanga denga kyo kirwanisa mu 7 DP. Nebamuwa n'obukulembeze. Kati sawa zina ali watakolera mu 7. Gundi mwe mutegeere ebintu bino mu concept entuufu yabyo. Otherwise, ba politician bagenda kuvuga nga Sebagala bwe yatuvuga, nga Mabu bwe yatuvuga, nga abakulembeze abalala bwe batuvuganga nga mwe mukola gwa kuwolereza. Nze mbabuulira. Na mumukola chimu kuoleleza. Bambi yako zemu kunsobi gasia. Oleyo kuchapati zo sika. Onyumiza banaba abazo gula chapati. Banku bilayo chapati lole kisi ya majia abidi. Teka mwenyanya. Ngeno we mwenyumia. Wano mbaka wafe kare yako zemu kunsobi. Na ye wali. Awo yako le densobi we wali point yenkuru. Soko tunule nsobi je yako zee. Gobo jiraba mbutufu olaba obwongo bwe busobolo jikola wali omuntu akole ensobi ni nga ono mbutufu kyakoze ensobi ni wamera yori okusinzira kuntegera ye ngeyo design si misiteke mbute muyisa mubakulembeze maso gasia ebikolwa byo biba bigatta ku mu 7 ngenda kuyisamu amaaso n'okuvuma nja kuvuma. Sifayo ba wakute president jomu ngaro. Tebi nkwatako. Gasia. Nja kukubamo tochi. Yes. Kastamba nga nina ensonga kwenyimiride. Nga tosobola zidefendinga. Nga tosobola kuvayo kujinyo nyola. Bantu kuzitegera bulungi. Nze wobo gamanti nkukuba. Era nkukubira bwereere. Era nakuba ababaka bamwenga mbakubira bwereere. Sawa zino. Bajiba mpuruvinge rongo. Nali mukyamu nali mutuufu. Period. Nezo nsonga zonna muzivuddeko. Teri azitunulako. Mubeera wano ne mumpoganira. Ata ababaka baleka, ababaka baleka. Wemba nabakubira bwereere nga kituufu nabakubira bwereere. Sawa zino ensonga ebintu nga we babitambuza. Gwe w'obimanyi we bituufu we bino tambula.
Mwe bino tambula. Gwe nolemwa okunenya omubaka ogwo osasula n'omusaala gwo. Nojone nye Kiseka amwogera ku gwota wawadde za data. Nojango inakwasa miranzi. Nga na yoli ali wali eri gwowa n'omusaala afunira mu buwumbi billions. Tomunyeze mbu wakola ensobi ng'owolereza. Bwe kituuka ku Kiseka ng'omwasamira. Gundi mmwe. Wachitu kaku Kiseka hango joma samira. Kiseka toko la mwoti. Emo. Opiwo. Amanyanga gako lugalama. Ponyega. Owana buwani. Twesiga babaka. Gasia. Zeboye njaba kubamu. Ebituli. Wokolere bya kisiru n'omwaka ogujja mu nnindi sebo babadde baagala bayiye engeri gye banzijjawo bagenda omwaka ogujja okukola amanyanga gaabwe nga Kiseka takyaliwo kitegedde sebo gwe abo bali ku misaala gyaffe yes bali ku musaala gwaffe tosobola kuŋŋaana mu kuba mutooki nze musasula musaala gwange kitegedde tosobola kukiŋŋaana. Tosobola. Mumuleke. Abo sibo bakiikirira nze. Nze mukama waabwe. Okujjako banna Uganda okubeera baba brain washing. Olowooza member of parliament. Ye mukama wo Gasia. Ogenu bawuli leri olala ekisajja nina gwe nali nkuba mutooki mbwajja Kiseka Umar okube mundu konze okumanya okube mundu tekake namba nkutereka kakade oba nkuwe nabo biri kankuwe bubiri konze webali muzeyi goli mulwanyi goli mwe nze kasitojjangu mpaana wana nnyo nga nawe mba obwongo bwange bonna buba bulinze wawo osibira. Ntira ye, ababaka baffe, tubawe muko kachansi. Tubaleke muko. Olaba otya. Tubawe miezi nga mukaga etano. Miezi nga mukaga. Nomanya nti, onaze kukuwana, kukuzikiza mumwa. Aza kuletede ya kasente, akuzikiza mumwa. Nomugamba, twala eri. Genda. Nakera bokezi kubakuba. Nalinda obukadde obubiri nga nakanamba nakataddeyo. Obukadde obubiri teyaleeta. Banaye mu mbulookingira akawala ako. Esaagala bantu bawunyira wano bitundu bya kyama. Bano abali wano baanaabye tuyingira omwaka omupya nga tutukula. Segera. Nemanya. Nenga. Ati obubiri. Ogenda okumukona. Kaya muzeyo. Muzeyo obubiri. Nga takudamu. Nemanya awo wakoze eki. Osegera. Okategera. Kati ebintu bino biri sensitive. Mukitegere. Ati inakiikirira bwongo obwo. Okategera. Tolina kyoli boy we umuzeeko. Sirina kyendi atenga otaddeko data kundaba. Data Uganda nga bamuseera. Oli wano nze gw'olaba okutula na smartphone yo. Onyiga mapesa. Onyiga bunyukuta. Ojikaddiya. Ojikaddiya olaba nze atalina kyali. Nze munnyumira. Nze atalina kyali wataddeko data. Ojjo ndabe. Sitegedde. Oli kuli eri onyiga kututu. Commentinga. Kati okimaki wano. Nze gw'oteerako ne data nze atalina kyali. Onteredde. Wangulira na simu tosuba live yange. Obeerako. Wembeerera wembadde wonna video yonna gye nkola. Ng'oggyako. Ate era siina kyendi.
nga n'okundaba wasasudde sawa zino n'okundaba wasasudde data angaba mseera wali agaye kinyuma n'ozirya n'olemezaako awo ndoozo bo yagala kufa baba bakutta bolya sente zaabo naye baba baali kulinzeko kale ne wano era basobola okutta era bakutta naye ate wali bakutta mangu olidde sente zaabwe ate era osigala obakuba bakutta era ng'oyagala obeera mu bino ebintu tokola ki wabanaabeeresaleetesa obusente oba obukwato osooka mubuuza anka akasente kale okampadde nayeko kaaki akubuulire kitegedde akubuulire sente zaaki otherwise bajja kutta oluusi baali kusse ku sande ne batakulinda kutuuka lwa sande ne baku osegera kitegedde naye nga byebyo Amanda ya aba basajja nga ono tolya sente yaabwe bakube naye bw'oliira ku sente yaabwe n'osigala ng'obakuba abaali kussa omwezi ogujja bakutta ku lwanca bakutta nca kyekyo oba otegeera naye nga bannaye abampalana oba abandaba obubi mwe bali kugula data kujja kundaba nze nonno sibalaba simanyi nti n'okubeerayo gye muli segeera kati obadde okubirira emirimu gyo ogikube ekube mangu ogimalirize ojje olabe kiseka okomentinga embugwe ti kiseka tolina ky'oli gwe kiseka tolina ky'oli ng'obwedda opakuka n'ebintu tebitukudde abamu bali eyo bakuuta ttooyi ne ttooyi tagifulashinze azaala bekiseka akomenti ng'embugwe kiseka tolina ky'oli n'agula n'eddata we yatuuka n'okutuuka n'agamba nti nina oggula essimu ng'ekimuguza essimu kujja kulaba kiseka atalina ky'ali awo zimba mbakola ki ogategedde ya kawuki Alex respect osegera gwojje apakuse n'ettooyi abadde agikuuta tetukudde tanaabye nakunaba agambye n'anaaba nga kiseka avudde ku live n'eddata ayimiridde awalika wifi tavaawo kulaba kiseka kukomentinga ndi kiseka tolina ky'oli era nze mbamanyi bwe bakolera Muhammad Nsereko oyo alina ekikoosi kye kye yasasula nga kyo kijja kukola ki kukuba kiseka osegeera oyo ye waliwo bano abali eri baŋŋambye ebibatuuseeko gye bali sijja byogerako eri gye baliwa eri gye baakoze mu luggya waliwo oluggya lwe baakozeemu ebikaali abo bo we bandabirako kiikyo kiikyo bamaze ebbanga wano nga batambuza propaganda ku propaganda kati ate abo baveeko waliwo ba MP abo bo betukuba mu ttooki bagaa tulina okweggyako kikiseka nga bukyali baliyo abo nabo bakola ki kati foosi nnene era ng'ojjogamba mbu sirina kyendi nga bakuwadde 5,200 nga oli yakutte n'5,200 n'akusasula ojja okomentinga ebyokomentinga gundi gwe nina kyendi okitegedde asaadwa ali eyo asaadwa andabira mu for you page eva
Agamanera chize. Asadu yali aze ku TikTok ni tumugo bako tachale. Tachale italubarwe. Tachale italuba. Ulina jana gamba. Nze erinnya lyange nze Mudumi. No yagala omubuuze kitegeeza ki naye nga owaayi nga naye akuli wala.